omuntu alabye, omuntu alabye mama, omuntu alidi wakulunu, omuntu alabye, omuntu alabye. Profesa, profesa mwa uleche chituseo, profesa. Bana kutomera no kutomera chitova mukubo. Profesa bagenda kutomera yagala kufa. Ate kati kuswala kutya profesa. Chiwede ate chiwede ate batia. Bana toyagala bali kuyidi. Profesa bambi va mukubo. Ekisibo kibadde kiggwa bwe kiti. Yesebo. Yesebo. Badde ndya ku muzikiti. Yi mukyogamba toa profesa bulijjo lya ku muzikiti. Bulijjo ndya ku muzikiti. Banaye. Omuntu alidde wa ekisibo kiti. Gwe profesa mwaule profesa w'abantu. Omuntu alidde wa ekisibo kiwedde mama. Omuchere naguliawa. Yi profesa mwaule. Yawane juice mama. Toga bulijjo lya ku muzikiti sebo. Ekisibo kiwedde muntu alabi. Oli na serious seba masiga gago gaja gweva mukubo gweri tugende. Profesa wali vude mukubo.